Is it Phina Gundiani? Phina Masanyalaze, the baby boy. Unako lwalero tugenze okubanga ate tuzuukuka nze mbitegedde leero producer ngamba yafudde jjo naye ngenze zuukayi nga ndaba amawulire amabiso n'olwekyo twongera okugumya my love kiwulikika bubi era buli muzadde yandyetaze okulaba ku mwana we ng'akula. I know you not feeling fine. Atuongere okusindikira esala n'okugumya fenga BBS Terefayina alwansonga tuli mikwano jo and we love you so much. Atuongere ogamba abalimuli okumpi mumubeerere ate temukaaba nnyo kumutiisa. Sawa eno yeetaaga abantu bagumu nga we mwalaba nti anyway. Katse tulabe mboze no ntio no kuchogira. Ngawe chitambula waliwe bagendo kubanga ateba mbibali komubili guo mwana we. Wabula Phina, buligwe chukua tako musabide. I know all parents know how it feels right now. Okay, tuangere okugumya sweetheart. I know buli muzadde wandyetaze okuba mbingo sabira omwana ono w'obuwala. We know. Chaitamu right now chikambwe namu abamuli okumpi mumutugumize ba mikwano, mumugumize ddala. Chaisemu, of course buli omajja kituukako but we know it's really hard right now for her to take in. Tukusabira mukama ayongere okubanga atakugumya. Katole tukole ku nsimbi za bakama baffe, kimudu kyange kibadde kifudde. Akansoke nfune ku Sky View Orange tukyali ku program kawunya mu 360.